Ekituufu kye kiri nti buli yeerijja ku Bobi Wine ate moto amaliriza agudde ennume ey'ekigwo era General Museveni akoze buli ekisoboka ogula abantu ab'enjawulo olumatu balindimule Bobi Wine ekigwo naye ate moto alemereddwa nga bulijjo yali akimanyi nti opposition gy'alina ensaawa zino yali yeekuzannyirako eya FDC kwotadde UPC ne DP n'ebibiina ebirala naye we wajjawo ekibiina ekya nnupu olwo ate moto ne kimufukira akayinja mu ngatto era olunaku olwaleero ye omukulu amanyiddwa nga Alex Waiswa mu ffumbiro yavuddeyo ne bwino n'agamba nti mu 2022 bo aba nnupu secretariat okuli ne Bobi Wine bafuna intelligence eyali ebalaga nti omukulu General Museveni sorry yali ateeseganya n'abantu ab'ekibiina ekya DP kwotadde n'abakulembeze ab'oku ntikko ab'ekibiina ekya FDC era nga mu nteeseganya eno baali baagala ku frustratinga ate buwagizi Bobi Wine bwalina mu Buganda region kwotadde ne Saidi Zawali mu Eastern region era mu mbeera eyo omukulu ono General Museveni yayogereziganya n'ab'ekibiina kya FDC era mu wiiki y'emu eyo gye baweeramu n'omukulu Norbert Mao Omusimbi era ne bamuweeramu n'ekifo eky'okubeera Constitutional Affairs Minister era ye yatandikirawo emirimu gye twamulaba yatandika okulumba nnupu mu buli nsonda era naye nekimulya ate n'akongokako kati FDC ate yo yebadde etandise okurevivinga ekintu ekyo era mu mbeera eyo Ssemujunganda n'agezaako okitegeera yadde yali akiguddemu leeti ky'ovalaba nti essaawa zino awenjogerera bali mu kwetwala misinde ab'ekibiina ekya FDC abakulembeze omuli Nandala Mafabi omuli Amriat n'omu ate mwato abasimbidde ekuli abagamba nti nedda musaaga FDC temugenda jiguza tibwabulwa omukulu amanyiddwa nga Ssemujju Nganda kwotadde ne chair person so ye update gye nkuleetedde essaawa zino weweerijja ku nnupu ate mwato okongoka weka ate n'ogweri PROJOURN Media. Buri mulembe gukyuka n'ezimba nayo ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola geno construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti musanvu tano musanvu noti tano nya nya noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.